Mnaku za soka, mwezi wa Desemba, bakawu na ubata niko kulaba, mwanero, uwebi nfibiramu, mibali batalabanga kono. Mibali batakubanga kona siyamu ubali, mchalubanga lwa mindi, nga batu bilide, mulukokele duenso zili. Basoka, kulaba nsega. Nga ze uluntulile yo waguru wa wabwe atolala babali awo ne bagenyuwa ze njuki ensowera nebiwo joro wamagwe echeya cheyongero kutinta era obudde bwe bwatu kanga mutuntu awo nga akasana kabula kuba bambula nkuta kuba kumebiri. Amawulire gokubanonya okwali kubalusa obuto erabo tegabalobera kugenda mu maaso n'okutegeka olugendo luli olw'abalamazi abaali bagenda okwanganga obuto ate okuwaguza okuva mu nsozi. Abalamazi nabo babasibirira entanda y'ennyama gye bali ab'okumenyegenyezaako mu lugendo lwabwe era olwo ne balyoka babawabiteeka mu nsawo zaabwe ne zipakirwa kalonda wa buli kantu yenna akasubirwa nti kaali kakubagasa gamba nk'eddagala eryasibirwa mu nsawo ya Katumba n'ebintu ebiralalala. Olunaku nno olwa Desemba 8 lwe lwali olw'embaga ya Maria omutuukirivu kale n'olw'okwagala okumwesengera abayambe ayambe n'abalamazi abaali bagenda okulamaga mu lugendo lwabo olwo lwe baali beetegekera kwolwo bakawonawo ebikolwa byonna 15 ebyassappuli babisoma ne babimalayo.